okufuna obuweereza. Omwezi oguwedde ogwa December wa 2022, ennyanja Kijje ne Balula yazingako akabuga k'e Kanagisa akasangibwa ku lubalama lwayo mu ggombolola y'e Kagamba District y'e Rakai. Amazzi g'abalumba misana ne gasanyawo kumpi akabuga konna ne gatwaliramu ennyumba ezisoba mu 15, eddwaliro n'essomero ly'ekitundu kino gavumenti lyokka lye yali eyambako. Oluvannyuma lw'omwezi gumu tuzzeeyo mu kifo kino okulaba embeera abatuuze gye balimu. Zino zonna zaali nnimiro. Kati bwe zaali ennimiro era zonna zaagenda, waafaamu abantu abatannalabika, abaana babiri. Bangi ku batuuze tebakyalina waakusula kuba amazzi gaasalako ennyumba zaabwe n'ebyomunju ebyalimu nebyonooneka. Tukyalina kantu n'akamu. Naawe okusula tewali. Tuli mu kupangisa mu byalo. Yadenga obutonde buzadde era nga bulabirizi eri ebitonde ebiralanga n'abantu mu batwalidde. Wabula bw'otuuka ku mwalo guno gw'e Kanagisa, tolemwa kukkiriza nti ate bwe bunyiiga bugunjuza bukambwe. Tuyina ennaku nnyingi okuba nga twali tuyina ebintu byaffe nebitwalibwa amazzi nga tetuyina buyambi. Kusomozebwa kwe tuyitamu ensangi zino tetuyina we tuteeka luba. Mayumba gaasaanawo, bizinesi zonna zaggwawo, tetuyina we tubeera, tubadde tusaba. Singa tubadde tukwatiddwako. Naye nga ekyemmere kituli bubi nnyo. Tubabuuzizza oba baali bakimanyi nti basenga ennyanja Kijja ne Balula w'era Nnamira. Ne batutegeeza nti abakulu okuva ku disitulikiti baakibategeezaako. Kyokka bwe baddayo ate ne babazimbira kaabuyonjo eno n'okwongera amaanyi mu ssomero lyabwe. Olwo n'abatuuze ne bongera okukkalira. Naye nga bali ku muyembe, waliwo essomero, wano waliwo toyireeti ya gavumenti. Ekitegeeza gavumenti yagenda okuzimba eyo toyireeti wali. Singa yali ntobazi yandisaddewokye toyireeti. Abaana abawala mu kitundu kino kizibu okubalaba, era abamu abataagadde kulabikira ku kamera batutegeezezza nti abamu ku bannaabwe abaali tebanneetuuka, abazadde baabwe babafumbiza mu bubuga obwetooloddewo nga lw'amaggwa. Kyotera lyantonde n'ewalala nga n'abamu bawaanyisiganyizibwamu buwunga. Abalwanirizi b'obutonde okuva mu bitongole eby'enjawulo batuuseeko mu kifo kino okwetegereza embeera era ne babako n'obuyambi bw'emmere bwe bawadde abaakosebwa. Yadde ng'abatuuze bafunye ku mmere n'ebikozesebwa, bakyalina essuubi nti luli b'olwo gavumenti ebavunaanyizibwako n'ebajuna ne baddamu okuloza ku bulamu obweyagaza omutali kutaataaganyizibwa n'obuweereza obunovu. Farish Magembe, NBS, Amasengeji. Gavumenti ya Uganda yeddiza etterekero ly'amafuta ery'ejjinja era erikwasizza kampuni ya Uganda National Oil Company ekimanyiddwa nga UNOC okuliddukanya mu butongole. Baminisita Matia Kasaija ow'ebyensimbi ne Ruth Nankabirwa ow'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensibo bategeeza nti kampuni eno yakwenyigira butereevu mu kugula n'okutunda amafuta mu ggwanga Uganda. Etterekero ly'amafuta ery'ejjinja lyazimbibwa yali omukulembeze w'eggwanga lino Idi Amin Dada mu myaka egy'ensanvu. Etterekero lino litereka litaza amafuta obukadde 3 bwe liba lijjudde, era wadde nga gavumenti ebadde eriddukanya ne kampuni endala ey'obwannannyini, leero esazeewo okweddiza obuvunaanyizibwa bwonna obw'okuliddukanya. Tukikwasizza omulimu obuvunaanyizibwa, kye kituufu obuvunaanyizibwa obusuubula amafuta n'ogatunda. Kakati tulina okulaba nti tanka zino zikwasibwa kampani eya gavumenti okusobola okuteekerateekera gavumenti. Ku mukolo ogubadde mu kibuga Jinja, baminisita ow'ebyensimbi Matia Kasaija ne munno w'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Ruth Nankabirwa bategeezezza nti gavumenti kati eyagala okwenyigira obutereevu mu kugula n'okutunda amafuta ng'eyita mu kampuni yaayo eya Uganda National Oil Company. Tujja giteekamu ssente, twera twagiteekamu ssente dda, naye mu maaso awo mbasuubira nti bajja kuba nga bakola omulimu nga batunuulira nti balina okunvaako mu treasury ndeme kubawa ssente buli kaseera. Beeyimirizeewo bokka ate bakole ssente, essente emirimu okukola amagoba, amagoba ago bampeeko n'omusolo. 2025 tusuubira okutandika okulaba ku mafuta agasoose. So kampuni eno ekwasibwa olwaleero amaterekero gano agali ejjinja yeyo kampuni eyaweebwa olukusa mu mateeka okukola bizinesi ku lwa gavumenti ekwata ku by'amafuta.
So lwaleero tubakwasa basobola okutupulaningira okupulaningira gavumenti ki ekyetaagisa bango okuva lwe tanka zino lwe zaazimbibwa gye zikoma okubeera mu mikono gya kampuni ezitali za gavumenti tebafaayo okwongerako kubanga si kyabwe. Akulira kampuni eno eya Uganda National Oil Company Prescovia Nabbanja yategeezezza nti gavumenti eri mu nteekateeka ez'okuzimba amaterekero amalala kubanga lino terimala. Tusuubira okuba nti tugenda kufuna amafuta agagenda okubanga gava mu ddongoosezo eri amafuta erigenda okuzimbibwa e Hoima ate gajje mu terekero eddala lye tugenda okuzimba e Buloba. Etterekero eryo lijja kubanga lisobola okutereka amafuta miliyoni nga 320 ez'amafuta. Naye tusazeewo okutandika okuzimba etterekero eryo nga tutandika ne miliyoni 13.8. Buli lunaku Uganda ekozesa lita z'amafuta obukadde 6 nga kitegeeza nti etterekero lino litereka amafuta ga nnaku 5 zokka. Walugembe Josephat Hakim Kanyere, NBS Amasengeje. Awo wenyini nga Uganda ne bannansi besunze eggwanga lyattu okutandika okusima amafuta gaalyo. Uluwa lero kuchogiri kutuba boza. Ndichichi chewandi ya gadi. Tutandikire konge guanga. Wetutandiko kufune nsimbi. Mumafuta gafe. Hakimu wa mpamba. Alicheba ndo na mwe. Sebo umulangira tandikira. Wawo Josephine na Makumbi. Aba tuze tulinabo. Sebo amanya gafe. Nechicho suvira mumafuta ga Uganda. Amanya nze seruvili chalisi. Nze kansala wechitundu china. Tede pite speaker weka wempe. Echibuzo chobu uziza chichen suvira mumafuta. Yenali subide byandibadde bingi. Ne waliwo statement omukulembeze w'eggwanga gye yagamba nti amafuta gange. Statement eyo yankuba wala. Ne singa ebyaddala singa abadde gagenda kusimwa mu byaddala twandibadde tusubira ebintu bingi. Twandibadde tusubira amalwaliro, enguudo, ebintu bingi. Neni n'obweraliikirivu nti olw'okuba nti statement. Katwogere ku mafuta ga Uganda ogasuubira mu. Amafuta ga Uganda okusookera ddala we ganaabeera nga gasimibwa mwalaali. Ate era nga weegali mwalaali nga si bya kutudye kadyeka era emiwendo gy'ebintu byonna ebyekanamye nga sukaali ebintu bya bulijjo bye tukuletera ebintu ebyokwambuka. Ate era tuba tusuubira ikonomi okubeera nga estabilizinga okusinziira ku ikonomi bwe yeekanamye batunyonnyola ebyo. Ekirala nze nsuubira we kibeeramu ziba zino okukendeerako kubanga ekimu ku advantages z'okubeera n'amafuta tulina okubeera ng'emisolo egimu gikendeerako n'ekirala n'ebbanja lya Uganda liba likendeera buli lunaku tuwulira deeti yeeyongera okwewola kweyongera bwe tuba n'ekyobugagga ng'ekyamafuta mba nsuubira nti ebbanja lyaffe liba ligenda kukka. Nsembayo nga ngamba nti n'emirimu nabyo job creation ejja kubeera nga eri waggulu tusuubira emirimu okubeerawo ng'abaana baffe bakendeezaamu mu kuyaggayagga. Weewaawo birungi byerere ono byasuubira n'abantu abalala bangi era wano. Naye omukulu wuuno wano, omukulu Sebo, amafuta ga Uganda gagenda tandika okuyiikuulwa. Olina gwe biki by'osuubira ku mutima? Amafuta ga Uganda sigasuubiramu kyanjawulo oba kigenda kukyukamu ku bibaddewo olw'ensonga nti omukulembeze w'eggwanga yatugamba era ng'anenya abantu abamu bannabyabufuzi nti baagala kutwala mafuta ge. Kati olw'ensonga eyo nti baagala kubba mafuta ge, nga naye wonooba n'essimu yo gw'omanyiddiwo okuba gw'omanyi bw'oli siivinga. N'olwekyo nti sisuubira kintu kya njawulo ku bbeeyi y'amafuta kubanga omuntu omu yagamba nti gage. So singa kibadde nti si gage nga gaggwanga, kyalibadde nti amafuta gano gagenda tuyamba gagenda kukka, naye nze ndi mweraliikirivu nti ebbeeyi egenda kusigala nga weri oba okweyongera kuba President Museveni yatugamba emabegako ebimotoka ebyekyanga nga revenue ereese obuzibu n'atugamba nti tasuubira ne we tunatandika okusima nti wanaabaawo enjawulo ku mafuta. N'olwekyo ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga situwagala bitwala nti byakuzannya, tetulina ssuubi mu kusima amafuta wabula abantu abamu be bajja okufunamu. Ono wadde nawo ng'alowooza bw'atyo, nsuubira nti ye ndowooza ye kubanga abantu bangi era abalala balina endowooza nyingi. Naye katutuule wano wennyini we banywera obuugi. Omukulu Sebo, ensiiba alhamdulillah. Amafuta ga Uganda gagenda tandika okuyiikuulwa, osuubira ki? Amafuta ago nze ndowooza
okujja ko government ngekoledde wamu n'abagivuganya kuba abagivuganya balina ebirowoozo ebirungi eri amafuta ago. Naye bwe kibanga eno government ya Museveni nga yeegali mugoyo kka sina kye nsuubira kirungi kye tugenda gafunamu era tugalabanga amafuta ga Museveni na muwoozi. Ago mafuta ange era Museveni waagamba nti mafuta gange naffe tetulabanga mafuta gaffe mafuta ge. Mpozi gali tugasanga avuddewo ne gafuuka amafuta ga bannansi. Nze kye ndowooza. Oyo ye bw'atyo bw'alowooza wano wennyini. Tugendeko wano ku bbukya. Omukulu ssebo. Amafuta ga Uganda gagenda kuyiikuulwa. Abantu bangi basanyufu. Gwe olowooza gwe wandisuubidde ki? Osuubira gayinza tutuusa? Mu bufunze amafuta ga Uganda twali bali tukwanyirwamu gabana Uganda. Naye olw'okuba nti mulimu abantu abataagaliza abannayuganda kubanga tufunamu. Naye nga lyali badde essanyu gye tuli naye tusaba abakulembeze gye bali bonna waggulu balumirirwe eggwanga. Tegedde tube nga batuusizza okubanga amafuta ago tuganyibwemu amakulu ebabeere ba kisa eri eggwanga. Basookere ku ki Haji? Salamu aleikum. Basookere ku ki? Masomero, malwaliro? Ebyenkulaakulana byonna mu ggwanga tuli bubi ddala. Malwaliro tetulina ddagala ate ng'ebisobola okubeezaamu mukola ki tugayina. Ekyokulabirako abaana tukyasobola bbaweerera ate nga tufunye ennyingiza esobola okukola ki okubeezaawo ebintu ebyo. So nsaba gavumenti ebeere ng'erumirwa omuntu wa bulijjo ssente ezo zibeere nga tezibbibwa kibukabondo kubeera nga tubuuzabuuza baazitutte baazikwokyeze oba amafuta nti bagawadde omuntu omwakole ki nga bwe olaba emmwanyi nti ate ziweereddwa investita akole ki zibeere nga ziyamba bannaffe okufunamu emirimu n'abaana abaffe baganyulwe mu mirimu egyo so si kuleeta bagwira. Oyo ye bw'atyo bw'asuubira. Era ng'olunaku olwaleero tusiibye ne minisita ow'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensi bona atutegeeza nti essanyu gyeryeryo lye liba libuna Abannayuganda kubanga omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni wiiki ejja ku Lwokubiri agenda kubanga atongoza okuyiikulwa kwa mafuta eri ku luzzi lwa Sinok oluli mu Kingfisher eri mu ssayidi y'ekikuube era byonna katubirabe. Ministry y'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensi beegamba nti omwaka 2022 gwali musaale nnyo mu kutuusa Uganda ku lyengedde naddala kampuni ya gavumenti eya Uganda National Oil Company bwe yakola endagaano ne kampuni engwira okuli Total Energies ne China North Offshore Oil Company Sinok okutandika ku lugendo lw'okuyiikuula amafuta ga Uganda. Wadde ng'abalwanirizi b'obutonde n'ebitongole binnakyewa byasitula enkundi okukomya okuzimba omudumu gw'amafuta ogwa East African Crude Oil Pipeline, kampuni ya EACOP yassaamu okusaba kwayo eri gavumenti okutandika okuzimba omudumu guno ate ne kampuni y'Abachina eya Sinok n'etuusa ebyuma ebiyiikuula amafuta ku luzzi lwago olwa Kingfisher. Minisita Nankabirwa agamba nti Uganda yakuzimbira ku bino mu mwaka guno omupya. Teekeddwa eyo ku mutanzige. President agenda kujanga 24 omwezi guno ye wiki ejja ku Lwokubiri okulabanga atongoza okusima amafuta gano. Tweteseteese ekimala era nga mutanzige abasima amafuta ba China, kampuni ya ba China. Ng'ovudde ku kyokuba nti wiki ejja amafuta ga Uganda gagenda kutandika okuyiikulwa mu butongole, Minisita Nankabirwa era atutte akadde okuseka abo bonna abagamba nti gavumenti ya Uganda amafuta tejja gasima. Ensi ezo ne zifuna ssente ne zikulaakulana ffe ne tugenda tubeegayirire ate batuyambe. N'olwekyo okwo kye kimu ku kusoomooza kwe tubaddeko. Naye tukulinnye ku mutwe kubanga tutaddewo enteekateeka ennungi ng'ekitongole kyaffe ekya NEMA kitutunuulira okulaba nti tetuwonoona butonde bwansi era tetugenda kwonoona butonde bwansi. Nankabirwa era abikudde ekyama nti bamusiga nsimbi baakulangirira nga bwe bakoze okusalawo okussa ensimbi mu ddongooserezo ly'amafuta mu myezi egijja. Era okuwera okwo tukusuubira mu mwezi ogw'omukaaga omwaka guno nti bajja kuleeta ensimbi okusobola okuzimba eddongoosezo kubanga design zonna zaggwa era Petroleum Authority of Uganda n'ekebera bulungi nti design ezo amafuta gajja kusobola okulongoosebwa.
Kisuubirwa nti gasa aweza tani emitwalo ebiri wa kuva ku luzirwa Kingfisher buli mwaka. Ate okuzimba omudumu gw'amafuta bwe kunaggwa, Uganda yakufulumya gasa asoba mu tani emitwalo abiri buli mwaka, ng'ono bamulindiridde nnyo bajjemu afumba, kikendeze kutema emiti okwokyamu amanda. Kati nnaawo tunaleeta amateeka aganaalungamya abatami b'amanda. Sinakindi okubagaanira ddala. Gujja kuba omusango ogwannamaddala. Okusanganga uli mukocha manda. Edongo sereze lyogerwako lya kuwemmenta obuwumbi bwa dola ngabuna era nga kampuni ya Albert Engraben Consortium yegenda okupata n'okulizimba. Haki Mwampamba, NBS Amasengeje. Nyini awe nyini omulabi wa NBS Amasengeje kukakasa nti gakyali mangi tukyasoosootola wabula akkiriza tuwummulemu uko tuyisewo obubaka buno tukomewo n'ekitundu ekyokubiri tovaawo. MTN Momo esaze emiwendo gy'okuweereza ssente. Gino emiwendo egy'okuweereza Momo gye gikyasinze okuba wansi. Kati ku MTN Momo.